tukyali katabo kano akazinunula omunaku. Edward Namutete Kawere ke yawandiika. Tuli ku ssula ya 25 egamba nti okulumba n'okutala kwa Wankula. Abakesi baffe baali bamaze okututegeeza nga baali bajja kutulumba ejje ddene nnyo era mu ttumbi, naye ng'olunaku lwe lutamanyiddwa. Bwe tutyo buli lunaku nga tusula bulindaala. Ku lunaku olwandibadde olw'11 okuva lwe twamaliriza entegeka y'ennwana yaffe, mu matutuma ag'okubiri twagenda okuwulira ng'eŋŋombe ya munnaffe yakuuma kwolwo eyana. Omanyi twakuumanga bisanja nga twambalira ku mabega nga jjenje, nga tukubakuba ku bannaffe, nga tugenda musolesole mu kafo kaffe ke twalonda okukuŋŋaaniramu. Bwe twaggwaayo ne ntandika okwekerebenda nga ngaba ebikwekweto. Abantu 3 ne tubawa okuyimbula amazzi nga basooka okubotola obubugirizo obw'ettaka obwali buziyizza amazzi okuyingira mu bukutu obwagatta obwala ku myalo eminene, ate bazzeeko okubumbulula agasenge. Oluvannyuma bajje bawagire bannaabwe mu kulwana. Abantu 6 baalinnya n'amayinja mangi n'envuumuulo waggulu mu nnyonjo. Omulimu gwa bano gwali gwa kukuba nvuumuulo buli muntu yenna gwe balaba ng'agezaako okuwaggula olukomera lwaffe olw'amaggwa. Bannaffe 6 abalala bo baaweebwa gwa kubundugula nsuwa z'amazzi gookya mu mitwe gy'abalabe. Ensuwa zino twazitemba emigwa nga tulabuddwa ng'esigadde akaseera katono abalabe batuuke. Bannaffe abaali waggulu ne bazisika mpola mpola okutuusa lwe baazituusiza ddala gye baali mu matabi. Era bano be baali ab'okukunkumula olunyata ku balabe. Bano twabawa abantu nga 5 ab'obusaale babayambeko. Ekyatukoza kino nga twagala abalabe baffe bakuŋŋaanire mu byererezi 2 bwe tuba tubalwanyisiza nga bali mu kattu olw'obungi bwabwe bwe bataasobole kulwanira bulungi, ate naffe kituyamba obutasaasaana nnyo ejje lyaffe. Okumpi n'emigga ku buli ludda mu kibira twatuumawo essubi lingi nnyo ekkalu n'ebbisibisi, ate wakati w'emigga Kirimegga ne Kiryadda we twatega emisota gyaffe 3 ku buli ludda lwa kkubo. Entegeka y'okutala kwaffe yonna mu bimpimpi yali bweti. Bwe wavanga ku mugga Kirimegga oba Kiryadda ng'odda munda, ng'osooka okusanga entuumo z'essubi erudda n'erudda ow'ekkubo mundako mu kibira, naye mu maaso g'obuwenda bwaffe. Okuddako misota, olwo n'otuuka mu kyererezi. Bwe wayitanga mu kyererezi n'otuuka wansi w'agati agaalina agatabi nga galaalidde mu kkubo lyonna era nga maziyivu nnyo, nga toyinza kulaba muntu yenna yeekweseemu. Era wano we twawanika ebisse ebingi okwolekera obubangirizi obubiri erudda n'erudda ow'ekkubo mu buwenda, nga waliwo abalwanyi baffe abeesimba mu nnyiriri 3, ate nga ku buli lunyiriri kuliko abalwanyi 12. Ennyiriri 2 ez'emabega nga zo ziteekeddwako okudduukirira olunyiriri olusooka, abalabe nga babadde balunyigiriza bubi. Twamanya nga abanyage, abawambe n'ebintu be bajja okukulembera ekisinde olw'abatabazi baveeko emabega. Kyetwava tugamba nti nno tujja kulinda omunyago gusomoke Kiryadda, bannaffe balyoke basumulula emitwe gy'emisota egyali giriraanye omugga ogwo. Emisota gino gyakomererwamu enkondo kumpi n'obuwuuwo, emitwe ne gissa ku kkubo. Olw'okutya nti giyinza okubojja omunyago, emitwe kyegyava gisooka okusibibwa n'obuguwa era ne giwetebwa ne gitundwa mu kibira, so nga ate tegituuka mu buwenda bwaffe, wabula emigwa egyagisiba nga gye gituukayo. Ne tulinda omunyago gumala okusomoka tulyoke tugite. Twalowooza ng'omusota bwe gunaabojja omuntu akulembedde bonna tebaaleme kuyimirira, ate olwo ogwokubiri n'ogwokusatu nga gibabozze, bonna baali bajja kugugumuka nga badda mabega, era
n'abali emitala wa Kirimegga banguwe okusomoka bajje bayambe ku bannaabwe, era nga nabo banaaba baggwayo ne tubasumululira emisota nga tumanyi nti nabo bwe ginaaba bojja tebaaleme kudduka nga balaga mu maaso, kale bonna beekuume ogukuukuulu. Olwo ng'ab'essubi bakoleeza nga banyugunya mu kkubo mu maaso n'emabega nga basuulako ebbisibisi ng'erikka litandika kutuntumukira mu kibira, ng'emigga gisumululwa ng'ab'amafumu bakekkeza nti nno kasita banadduka ne batuuka wansi w'agati ng'ab'olunya tebakunkumula, n'ab'olweje lw'amazzi nga babuntugulira. Kale olwo nga tebawedde, olutalo nga bwe lwalwanibwa mu byalo by'ewaffe sijja kuluttottola gwate gye saali, naye kino kimala okukumanyisa omusaayi ogwatokomoka kw'olwo, kuba abantu b'ewaffe 3,000 abeesimba mu ddwaniro 1,500 enjuba eyakeera tebaagiraba, ate ku b'omulabe 5,000 abaatabaala 2,000 enkeera enkuyege tezaabakubira nduulu. Mu b'omulaba abaagendera ku biwunde ebibye ennyo baali 5,000. Ab'ewaffe abaasigalawo nga ne Pyati mwali bo baayokya mu ssubi. Tuba tukyatunula embebere awo akasana nga bwe kawoomera aboosi ng'omunyago gugobye, ente n'embuzi bye byakulembera, ne kuddako abeetisse embugo, abakazi n'abaana ne bamera okwo. Bino byonna byali bikuumibwa abalwanyi kumpi 200,000. Nze kamwa kwogera nali kumpi n'omugga Kirimegga n'endaba Mirembe, Meeya ne Najja nga bagenda gabatulukuka. Wamma ggwe ennyiike n'enzita, naddala bwe nalaba ng'abasajja bagenda basindiikiriza nga bwe bakonkona ennyago z'amafumu mu mitwe gyabwe. Omunyago bwe gwamala okusomoka Kiryadda, ab'emisota gyaffe ne bata, wamma ggwe ne gikola ogwajo ogwagireesa. Era mu kaseera mpawika ag'emisota 3 gyabojja abasajja abasukka mu 3 nga bwe twasuubira, bonna beesasa badda mabega. Bwe baamala okugikuba ku sekalootera okugenda okugyetegereza nga balaba buli gumu gulina omugwa mu bulago, ne baleekaana nnyo nti swano ono eyaleese emisota gino egirina emiguwa mu bulago ng'embuzi ani yali agirabyeko. Bannabwe abaali emabega bwe baawulira ng'oluli mu maaso lukkirako olwali ku njovu ekavumba, ne basaayirira nabo bassebo bagende balabe ku bijolooto. Bannaffe baalaba bonna basomose nga nabo bateewuluza, ye n'ate gyalwa nga teginnayambalagana nabo, okugenda okutemya n'okuzibula nga begirumye bataawa abawere 10 n'okusoba, era abalala ne badduka nga balaga mu maaso. Mu kaseera kano ab'omukka bwe baatandikira okukoomera mu maaso n'emabega mu kakubo, abalabe baba tebannategeera kiguddewo. Ffe ne tutandika okubanyugunyamu amafumu ag'okumukumu, wamma ggwe ne gatandika okubanoga ng'entula. Ab'obusale nabo baabutonyesa bukuba, sigulimba wamma ggwe ng'ekintu kyonna kyesasa. Naleka bannange balwana bwezizingirire, ate n'enteregganya ndaba abali ku Kiryadda nga bwe bali. Bwe natuukayo ne nsanga ng'omulaba abakinako, ndowooza baatandika bubi. Bwe bandaba ne baleekaana nnyo era ne mbawenya bakuŋŋaanire wendi, era nabo bwe baakola. Ne mbalagira nti bwe mpuuba omukono mwenna nga mukanyuga amafumu omulundi gumu. Twakanyuga bwe tutyo mu ngeri eno amafumu gaffe emirundi 3 gyokka, munnange ng'ekiyumba munyale. Abalaba olwo nga beeyiye emabega, nalaba awo ennwana egonjoose, n'ensala akakubo n'endaga oludda olulala. Nasanga omulabe bagamusasira, naye ng'abali bukiika, era nga bangi ku bo bafumitiddwa bubi nnyo. Mu kaseera ako akaakanaayo kyani, abavubuka abamu abaali ku Kirimegga bwe baatutuukirako, bo bwe balaba omulabe ng'adduse alaze wakati, ne bajja badduukirire wonna bwe banaasanga omulabe ng'asimbye enkundi ng'akyakangaza. Bwe nalaba ng'awo ebigambo bizzeemu olungubanguba, ne njagala nsale enzirayo ginnavudde. Naye mba nsala nti agakubo, omuvubuka omu eyali mu muti
n'afuuwa ekiŋŋaŋŋali ekyanyanyaagira ng'eŋŋombe era ekyamagulu abalabe bonna ne balalama bakirabe kazibetta. Mu kabanga ako ab'ensuwa z'amazzi agookya bwe baazigubuntugulira abantu ab'olunyata ne bassa okwo ate nga n'ab'envuumulo bwe bawuuba ekintu nga kyetinda. Abalabe abamu baawoloma, abalala baafumise bannaabwe mu keegugungo, abalala balinnyidde bannaabwe wansi bafudde sikulimba ne kibula omukombi. Mu keegugungo ako wakati omulabe we yawagulira okumpi ne we nnali. Ebyaddirira bizibu ddala okunyumya. Zagenda okulaba nga ndi mu balabe wakati, anti amafumu ne ganyooka. Agamu gampitanga ku mutwe, amalala mu nkwawa, amalala mu magulu, naye nno naguno gujjwa nkyewuunya we nagawonera. Gwe ate awataali kwewoma, ng'oneewoma kimunyeera w'amafumu. Agamu gakuyitangako nga gavuuma, amalala nga gasiiya. Wamma ggwe buli omu alulojja bubwe. Twagenda tulwana ne tugguka mu kakubo era ne bannaffe abaava erudda ne bagguka. Bwe twali tulwana twakozesanga ekigambo kino ddu kitusobozesa obutafumitigana. Naye kyatiisa nnyo abalabe era obwangu bwe twalina kyabalowoozesanga nti tuli bangi nnyo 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 nnyo. Anti wawuliranga ddu wano, ddu wali, ddu emabega. Ate mu kaseera ako katono ddala yawulidde nga ddu ebwatukidde emabega, ate ng'owulira ajasanguliza mu maaso go. Abalabe abamu ne beekakamulako badduke, naye okutuuka ku migga ng'amazzi gabalalambaza, anti olwo nga nago gayira buyizi. Mu kaseera akamu bwe nakebuka nga ndaba omusajja agaludde effumu agenda okulinjokya mu mabega. Konze nti nno naawe olimba. Yali akyakanga badde nalyo ng'eryange lyamunywegedde dda mu kifuba. Yaterantuka emirundi ebiri ng'enkoona ettaka ligiramusa. Gye nakuba amaaso ng'omusajja agenderera ddala okufumita mikolo, anti ng'engabo yeegudde, effumu lye nalyo limenyese. Nabuuka omulundi gumu nga tuli bukwata obw'amalusu n'eddookooli. Effumu nalivaamu bulekwe ne ndimutonera. Omusajja oli lyamukwasa wakati wa bibegabega ng'awumira ttaka. Abalabe baalaba baggwawo ne bawanguka, era ffe ne bannange nga 8 twaleka babajjako amafumu ne tugenda tukwatigana n'abaali batwala omunyago, nga tubasuubira okubasanga wakati wa Kiryadda ne Kiriggwajjo. Twalwawo okwakabanga nga tulinda bannange basibe amazzi ga Kiryadda, si kulwa nga naffe gatukulubbya. Twagenda tufuuyirira mafuuyirire, naye naawe oyinza okulaba engeri gye twawuniikiriramu bwe twasomoka nga tuguubiragubira ddala okutuuka ku Kiriggwajjo nga tetulaba ku muntu n'omu, wabula ebintu ebyagendanga biwandagala ng'abalabe beeyanguyiriza mu bawone Nakibengeyi eyali emabega. Anti baawulira ng'enkuuka eri eyo ndala ddala. Twategeera luvannyuma nga munnaffe yasindikibwa okutegulula amazzi mu Kiriggwajjo teyakikola. Bwe twamala okusomoka Kiriggwajjo ne tulya emisinde, olwo tetwalwa ne tubaggukako. Bwe baatulengera tujja, abalabe abaali bakoobedde omunyago ne bakyuka bajje batutangire, anti ennyago ne zikekkera buto, emirambo ne gigwa. Mu kaseera akamu naseerera n'engwa. Omusajja aba agenda okulinjokya ati mikolo n'atuuka n'amufumita mu nkwakwa okugwa wali nga mukalu wajjo. Naye nno mikolo taba kutuukira mu kaseera ako. Nali mpwedde. Omulundi ogumu nalaba abalabe nga banneetoolodde nga bandi bubi, n'engwa wansi ne nambaala ng'afudde nga nkanudde n'amaaso era nga njasaamiridde. Abalabe ne bampitako nga balowooza nti lwamazeemu dda amazzi, so nno nga nze nsaze busazi gankolwa. Olutalo ne lunyinyiitirira ddala nnyo, naye abalabe baba bali kumpi okutulinnya ku nfeete. Ne balengera abamu ku bannaffe nga bajja nga du ze ziyita. Obo nti bwe tulinda abo nabo okutuuka nga tetunnawanguka ng'obwaffe bukomye. Munnaffe nga basuula byakulwanyisa wansi nga tubawamba.
agasajja nno agasajja so nno singa baagira oba bakyawazaako baali tuwangudde, anti abatudduukirira baali tebawera na 30 mu bungi. Nze olwo nno nga ndi wansi nvuya buvuya, anti ng'omukono gwange ogwa kkono baguseseggudde era n'okugulu nga bagufumise. Ejje lyaffe lyafa nnyo. Engabo 25 mu lulwana olwo ze zaagwa, era ab'ebiwundu ebibye ennyo twali 6, abasigadde nga nabo baabuwe bajjudde biwundu. Omulaba amafumu gaamuwooza nnyo ddala. Ku balwanyi 2500 be twakontana nabo, 1,300 tebaalwabula, ate 300 nga bali ku lwalugaba. Abaasigalawo 9 nga be balimuko olungubanguba. Kyokka twasaalirwa nnyo bavubuka bannaffe 205 abataagabana ku ssanyu lya buwanguzi bwaffe buno, newankubadde nga baagabana ku kitiibwa kyabwo. Tuula tusome mwoli tugenda mu maaso, era essuula awo weekoma. Essuula eya 25 egamba nti okulumba n'okutala kwawankula. Bwe tuddamu sisinkana tugenda ssoma essuula esemberayo ddala egamba nti omwana muwala mirembe. Ssaabasajja Kabaka awangaale.